The Buzz UG wanawechisinzira nditusobola kuwanga tukutusako esonga ezenja ulo entertainment, current events ne sports. Elagwe achari ku The Buzz UG, big up okola chamanyi dala okubango chekumide kumukutu. Eyo mbitundu bye guanga ebyenja ulo josinzira okubango tugoberera. Namwe baganda bafi abali mdiaspora, big up chemuko la chamanyi. Obaka ba mwitu watu ufuna wanu ku The Buzz UG. Nawe atana baku subscribinga, erangena kujukiza anti subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobolo kuwango ufuna updates zo na wanu ku The Buzz UG. Onakulwa yesterday, nakulete the story yomu kazi gweba kubi amasasi. Wali ku Kampala-Jinja Highway, saidi ze na manve. Wali omukazi eyakubidwa amasasi ku Kampala-Jinja Highway, waliri ina manve. Era story eno ya trending ze so big time. Kigambibwa nti abasirikale ba UPDF abakuma omukungu wa government oba minister bafunyemu obutakanya n'omukazi kukubo era esonga lwaki bamukubye amasasi ne bamulekawo. So kigambibwa nti bafunyemu obutakanya nga bageza okulaba nti bafuna ekubo minister asobola kubanga ayitawo. Yesonga lwaki bakubye omukazi amasasi agamutiddewo. Wabula ate ekiriyo kati omwogezi wa traffic ye report ye elaganti omukazi ono teyakubiddwa masasi. Tebamukubye masasi. Wabula gamanti yabadde hit and run accident. Omwogezi wa traffic agamanti tegabadde masasi agamuse yabadde hit and run accident. Wabula te abantu ababadde ku ground, ababadde ku scene bagamanti ono yakubiddwa amasasi. Era ne ba relative bomugenzi bagamanti omuntu wawe yakubiddwa amasasi. Kyewunyisa te omwogezi wa traffic okuvayo na fulumia report ngira ganti ebadde hit and run accident atenga baga manti babadde mujamu. So kakati mujamu ebele tia hit and run accident atenga muli mujamu. So kakati ya wachivula wana Uganda bacha ganyo kukiriza statement oba report ya traffic. Wabula nomumiku wa omwogezi wa police Luke Owesigire naye agamanti yabadde hit and run accident. Wabula abantu ababadde ku ground, ababadde ku scene bagamanti ebyo nabya bulimba omukazi yakubiddwa amasasi. Ba escorts abakuma omukungu wa government oba abakuma minister bebamukubye amasasi. Wabula amanya ga minister tigana abakubanga gategerekeka era kigambibwa mpu ne motokeno yabadde ko bano ba escorts tiyabadde ko namba. So na wate bana bakubanga babategeera. Wabula abafamilia omugenzi bakyaganye bagamanti omuntu wawe yakubiddwa amasasi. Amanya g'omugenzi twasobola kubanga tugategeera era ayitibwa Patricia Nabugabo. Patricia Nabugabo gemanya g'omugenzi era ava wali mu district ye Mukono yoyo gwe bakubye amasasi olunaku lw'eggulo. Wabula reports ezifuluma ziraga nti yabadde hit and run accident naye ate nga babadde mu jamu ne motoka tiyabadde ko namba tebasobodde kubategeera abamukubye amasasi ate nga babadde mu jamu. Naye sofa embeera ye eriyo yeeyo naye bannayuganda tebanakkiriza n'abafamire y'omugenzi bagamba nti ezo reports ezifuluma za bulimba omuntu waffe yakubiddwa amasasi era bagamba nti nabo baagala okulaba nti bafuna obwenkanya bw'omuntu waabwe eyakubiddwa amasasi abasirikale ba gavumenti. Iyo embeera sofa bwetyo bwe kyali naffe The Buzz UG tukyali okulaba nti tukutuusako updates ez'enjawulo. Tuze tulaba incidents ezenja ulonga ziberawo naye abakulira ebitongole bya security ne bavaya ate ne bogera kirala nnyo. Oli navaya nakugamba kibadde bwekiti naye nga buli omu yakirabye ekituufu ekyabaddewo. So kakati bwe buzibu bwe tulina mu ggwanga lyaffe erya Uganda. The Buzz UG naffe tukyali okulaba nti kutuusako updates zonna. Gwe kyolina okumanya nti omukutu ogubeerako 24/7. Gwe atana wa kusubscribinga, onyigene kukadeka notification.